bosule simu mu bulango bakumasengere no sanga ngateli iyo bobo reporting ante simu yabuze ogamba Kabaka ya GBA nedda wabula bana abaseddekezi bakozesa akakisaako okubako buli omukayana Kabaka oyegundi afumye Kabaka oyegundi awabidde Kabaka kubanga bakikozesa bacha bakuchayise mu bantu kubanga abantu amazima baagala Kabaka Buganda Land Board kyekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku byettaka ne Kabaka takiwerekera nga kigenda mu field okukola emirimu gyajyo nedda era bemba mufunye obutakkaanya oba obufunye naggwe na kitongole ekyobwakabaka naye oba tobafunye buzibu na Kabaka ako mazima hamu yasinga okutegeera omulimu gw'obwakabaka ku lw'emirimu gyatandiseewo n'enkula akona ne gyazimbye mu ggwanga lino yasinga okumanya Kabaka we ne famire ye n'okuva emabega era mbadde nsaba Katikkiro wa Buganda muyise ekiranga abalina okwemulugunya ku Buganda Land Board bajje Mengo bonna mujja kulaba ng'abantu ng'enkumi ttaano bazze Kakati kirungi nnyo okutwala omwana mu ssomero era bwe nandaba ne bw'oba tewafuna mukisa gusoma fuba nnyo otwala omwana ku ki sijerega bataasoma wabula bwe tutambula mu bulamu bw'ensi eno ebintu ebisinga tutuuka okubimanya nga tusomyeko omuntu mu gavumenti aina obuyinza ogenda n'afuna state square gye tukuze nga beebakamu bw'alaga gavumenti nti tugenda kukolerawo tekinologi tukole ekizungirizi oba tugenda kukolerawo emmotoka gavumenti erimuwa ku bwereere naye bw'erimuwa ku bwereere eyinza okugamba sasula nusu lunaana buli yiika nti ziika ziri ttaano nusu lunaana emirundi etaano zemmeka munaana emirundi etaano banna zemmeka ana n'osasula enkumi mmeka kati oyo akiwulidde nti ofunye City Square ku 14. Okiteeka mu bwongo bw'omuntu waffe owa bulijjo. Oba oleese obuzibu. Kye baava badduka ne baganda haamu yagula ettaka mu nnyanja. Mu nnyanja haamu alima. Alima mu nnyanja balimamu. Mu nnyanja bazimbamu. Nedda. Ekyokubiri. Buganda Land Board evunaanyizibwa ku ttaka ly'omu nnyanja. Lwaki eba eriyombera. Ekyokubiri. Lwaki baabugaya basaasaanya propaganda nti haamu yafuna ettaka ku nusu lunaana. Ekyo kibakwatirako uwa kubanga etteeka weeriri ne kampani ze mulaba ze twalina empitivu UEBBC tebaazitunda ssente empitivu ezisinga doleji ate ebiseera enkumi nga bbiri mu bibiri oba nkumi bbiri nga mu lunaana okumanya kikulu bannayuganda bagamba poliisi nzibi mututte omubbi ku poliisi abubbi akasimu temulondodde ku fayiringa musango tewali amulondodde mu kkooti bw'olaba nga bamutadde tiine bannange poliisi ani yamulondodde ani amugendeddeko mu kkooti omuwaako obujulizi bw'oyitawo ennaku nga poliisi emutakuba tewali amuvunaana ekitegeeza na bannayuganda mbadde mbasaba naddala abavubuka abato abali ku social media amaanyi oluusi ge tussaamu mangi kyokka tuteekemu n'amaanyi mu kuyiga n'okumanya kubanga n'ebyaffe bijja tuggibwako mu kakodyo k'obutamanya n'omulala ajja kujja akuyite mu awantu abatono ennyo akulyeko ekintu nga kikyo alamusizaako bannayuganda mwenna nze Dr.T-Amale twekubane ffenna okulwanyisa obulimba obulimba tebukosa nze nzekka naye bukosezza abantu bangi mu ggwanga lya Uganda nti omuntu afuna ekintu n'akitambuza amazima nga kya bulimba tekiriyo era tekibangayo nekikosa omutima gw'omulala nekyonoona obufumbo bw'omuntu nekyonoona omulimo gw'omuntu nekyonoona n'obulamu bw'omuntu olwalira abantu bakwata ekifaananyi nassaako omwana w'omuntu n'agamba omwana ono waagundi amaka g'abantu negakola gatya ne gaffa njagala okutandika nga amanyumizaayo akagero si kagero it's a true story bwe twatu ku primary gye nasomerako ekibengo waliwo omwana bamuyita Mivule Mivule yalwana ne munne bw'alwana ne munne omwana ne bamukuba waliwo madamu ne mukampala muno mwali sijja mwogera linnya kuba social media yala buli omayinza okuba ndaba n'agenda agamba omwana gwe bakubye nti madamu Mivule agambye olega ebinnyo omukazi yakuba Mivule emiggo nga asatu maama wa Mivule n'agenda wa DEO esemba buli ebiseera ebyo so yalina MP omukyalo oyo yafa abamumanyi bamumanyi bambi yafa mumule mirembe DEO yali kumpi n'ajja ku ssomero ne babuuza madamu omwana okubye waaki
bagenda kizuula ng'oli yayiyizza ekiyinza okukubya ono. Kwe kugamba kuba madamu bambi yalina amannyo nga gaafulumayo. Kwe gamba nti madamu gundi agambye olina ki? Kyali kya bulimba ne kikosa omuntu omulala. Tuvuddeyo n'ebiwandiiko bino. Ffe sisobola kuvaayo ku mukutu munene bwe guti mu ggwanga n'eddoboozi Katonda lyampadde kuwaayiriza muntu. Ebiwandiiko bino byonna byennina bya mazima. Era njagala bategeeza bannayuganda nti be mbadde mulaba ku social media nti Amis Kigundu yawaabidde Kabaka. Bya bulimba era tebiriiyo. Amis Kigundu n'obusobozi Katonda bwamuwadde mu ggwanga tasobola kuwaabira Kabaka. In fact, abantu abali mu mukono gwa Amis Kigundu n'emirimu gy'akoze n'ebyobugagga bye Mungu byamuwadde nga biri mu Buganda yasinga okumanya ekitiibwa kya Kabaka ne Kabaka kyazitowa. Kabaka tamanyirwa, Kabaka tawawaabirwa, ffenna tukimanya okuvedda. Era tuvuddeyo ne bannaffe nga bannakyewa okulwanyisa obulimba ng'omuntu asoose okukwatibwa obulimba buno ya Amis Kigundu abagambye nti yawabidde Kabaka. Kamba buuze baganda bange, tukozese logiki. Lwaki osanga ku mikutu egy'enjawulo nga bagamba nti Amis yawabidde Kabaka? Abookubiri ne bagamba mbu Amis Kigundu akozesebwa Museveni okulwanyisa Mengo n'Obwakabaka buveewo. Baganda bange, oyo yenna propaganda. Ensonga zino mazima gaazo zaavaawa. Amis Kigundu ayina enkaayana ne Buganda Land Board ku ttaka ly'ekigo. Bwe baakaanira ebbanga eggwanvu ne batandika ensonga za Kabaka hamu awabidde Kabaka. N'agenda Mengo ye kennyini kwe kugamba nti baganda bange sijja kulwana Kabaka ng'akkiriza kibooti kye boogera. Sijja kulwana Kabaka bange omusango nkoze ntya ngujjeeyo. Ettaka eryo balina omuyindi gwe baagala okuliwa. Amis Kigundu n'atuula n'agamba naye lwaki abasajja bano aba Buganda Land Board si Kabaka? Wadde Kabaka yavunaanyizibwa ku bitongole by'Obwakabaka ne Buganda n'ettaka lyonna, naye ate twawula ebitongole ebyo Kabaka. Kankubuuze, singa osuula essimu mu Masengere oba mu Bulange n'ekubulako, oyinza okuwabira Kabaka ku poliisi nti yagibbye? Wadde wali kifo kya Bwakabaka ne mutambuliramu abantu ab'enjalo, b'osuulamu emitwalo gy'etaano n'osanga tegiriiwo, toyinza kugamba nti Kabaka abbye emitwalo gyange emeka? Erinnya lya Kabaka bannange mbadde mbasaba live mu bintu nga bino, kubanga Kabaka tajja mu bintu nga bino. Amis Kigundu empapula bwe ntula empapula n'olwokubiri, eno ye ripooti yakolebwa. Baayita akakiiko akapima ettaka mu Uganda, ne bayita abannema, ne bayita aba Buganda Land Board n'Amis Kigundu nga waali, ne baddayo ne bapima ettaka eryo. Era eno ripooti yafuluma Kigo Technical Report for Land Compromised in Freehold Registry Volume nga bw'obiraba. Baagenda okukizuula wano. Ebintu bino mbifuula byankubanga bya mateeka ate bya ttaka. Omuntu waffe owa bulijjo ayinza obutabitegeera. Kyokka ate bakozesa omuntu wa bulijjo okumugamba ebigambo ebyangu okutegeera era ebiyinza omunyiiza nga Kabaka hamwe awabidde Kabaka oba Museveni alwanyisa Kabaka nga bw'obiraba ku social media. Baagenda okukizuula nti waaliwo ensobi yakolebwa abasaveya ne bakuba ekyapa ku ttaka lya Kabaka. Kyokka ate ettaka eryo ekyapa ekyo ne kikomba ne mu ttaka lya Hamu erya freehold. Basaasaanya obulimba ku social media nti Amis Kigundu yagula ettaka mu nnyanja n'afuna ettaka buliyiika ku nusu lunaana. Njagala okukiba nnyonnyola baganda bange, ettaka ery'olukale oba public land bw'oba ng'olyetaaze nga lya gavumenti osobola okulisaba n'olaga kyoyagala oddikolerako ne balikuwa. Wabula bayinza okugamba sasula nusu kasanvu oba emitwalo esatu oba emitwalo etaano. Amakampuni ge muwulira aga gavumenti ge yaguza abantu ba bulijjo agamu baagatundira ku ddoola emu kubanga amateeka bwe gakola gatya bwe gali. Wabula bwe bakisindika mbwongo bw'omuntu nti yagula ettaka ekigo ku nusu lunaana mu gavumenti, omuntu ng'akutte miliyoni 16 n'agula poloti ataano ku 10, alabira ddala muganda wange olinga amumanyidde. So bakozesa obwongo bwaffe okusaasaanya obulimba ate abantu ne bumuwuliriza. Wano walaga nti waliwo ensobi eyakolebwa mu kupima ettaka. Tewali ttaka mu Uganda kyapa kifuluma nga kiri ku baami babiri nti liri mu lya Kabaka ate liri ne ku freehold oba public land. Kyokka ate kino kyabaawo. Bwe kyafuluma nti ettaka lya Amis Kigundu lisazibwemu, ebyapa bye yafuna bisazibwemu, Amis Kigundu mu mateeka aweebwa ennaku 21 ogenda okwekubira enduulu. Bwe yeekubira enduulu, kooti neeyimiriza oba akakiiko k'ettaka ne kayimiriza okusazaamu ebyapa bya Amis Kigundu. Olw'okuba yeekubidde enduulu, abasajja aba Buganda Land Board okuli omusajja gwe bayita Dennis Bugaya n'omulala bamuyita Bashiru Kizito
ne batandika okusaasaanya propaganda ku social media nti amisikigunda awabidde Kabaka. Ekitali kituufu, empapula zonna tuzirina, signature zonna tuzirina. Waliwo okwemulugunya okwazze, okwemulugunya okusooka, conflict of interest, complaint against RSU Kizito Bashiru Juma and request for disciplinary measures for professional misconduct in the matter of land dispute between Kihamu Enterprises Uganda Limited and Kabaka of Uganda on land comprising Chadondo Broker Bwezityo. Kabaka wa Buganda atekebwamu ero jamhuria kubanga yavunanyizibwa ku ttaka lyonna. Chokka bwoba obutakkaanya bonna, omuntu akusindikiriza gamba gundi avumye Kabaka. Guli akabe, Kabaka agambi, mumbere eyo. Ababbi bali Mengo nga bekwese mu linnya lya Kabaka. Empapula zonna tuzirina, signature zonna kweziri, ekiraga nti amisikigundu. Unankubadde ayina obutakkaanya ne Buganda Land Board, tabuyina na Kabaka. Kubanga amisikigundu yasinga okutegeera omugaso gwa Kabaka n'obunene bwa Kabaka owa Buganda. Baganda bange, njagala mbabuulire nti omusajja gwe bayita Kizito Bashir. No musajja kubaita Dennis Sibuga ebisere byankubira na kesimu. Bakoze emivuyo mingi mu Buganda. Era tebasobola nagenda kumpaabira wadde mbogedde amannya agaaga. Kubanga singa katikkiro wa Buganda akera nayise ekirango abantu wonna nti abanyagiddwa Buganda Land Board bumveeyo bajja kujjula Mengo batuuke ne nakulabe kubanga amazima abantu banyigiriziddwa ku ttaka lya Kabaka ng'abantu bajjira mu linnya lya Kabaka okubafera. Tugeze oli ayina yiika ttaano za Kabaka. Abasajja abo bennyini bajja ne bagamba ngabo ina yike tanu fe Kabaka ayagala konya gosigazemeka em atona aganira wa kubaka Kabaka akoza atya nenda Kabaka side tanna yogera banange erinya lya Kabaka abasajja abamu abali mu kitongole kya Buganda Land Board bali ononye tebereza omuntu yekubidde enduulu koti egame tamulinda mugira mulinda musazaamu ebyapa bya misikigundu. Twetegereze ensonga zino. Godduse ku social media ng'osaasaanya propaganda nti amisiki waliwo radio emu gye nalabe yagambye. Kitalo hamu akabanga mudde kigundu awabidde Kabaka. Kati omuntu wa bulijjo akiwulira ajja kulowooza nti kituufu era akyawe hamu. Obwo nno bwe bulimba obusaasaanyizibwa ku social media. Ye mwana gwe nasoose bagamba gwe baakuba emiggo 40 nga bamuwaayiriza bagenda okizuula ng'oli amukubidde bwereere. Baganda bange, ebintu ebimu bye tupapa nabyo okukomentinga n'okuvuma biba birina ekibiri emabega. Weebuuze lwaki oli buli w'olaba ku social media waliwo hamu awabidde Kabaka. Nyinza obutabannyonnyola birimu mbabaluwa gano kubanga ebisinga byabalooya na balamuzi. Omuntu wa bulijjo waffe gwe baagambye ayinza obutakola ki? Nebali abasaasanyiza obulimba tebalina stampu gye bataddeko n'emu ku social media. Oba omulamuzi n'omu gwe bataddeko. Aha, bakozesezza ekintu ekyangu okuyingira obwongo bw'onyiige. Kubanga nange bwe mbanzi, bwe nkiwula nti amisi yawabidde Kabaka nyiiga, kuba Kabaka mmanyi kyazitowa mba na Uganda oba ne mu Buganda oba ne mu nsi eno. So, baganda bange, tulwanyise obulimba obutambula ku social media. Leero amisi kigundu enkya ajja kubeera gwe. Baganda bange bano b'empise tuvuddeyo nga bannakyewa. Kubanga abagagga bano ebiseera ebisinga tulowooza nti baafuna ssente Mukama n'abawa omukisa balina buli kimu. Ninabo beetaaga abantu ababeerawo mu kaseera akazibu. Ssente tezisobola kubeerawo buli kaseera. Amisikigundu yatuuka n'okwebuuza nti banne kiki esikoze mu nsi eno. Kubanga Lukwago Erias Road Mayor waffe omulungi yagenda n'amukuba ku social media mbu wali ewali ekisaawe tewali na kuba kiri kintu kinaki. Naye mu abalaba nga Kampala bwe yafaanana ng'edda wansaawe nakivubo amuyaye yali awo bano batunda ngoye bano bayiye emicungwa. Amisikigundu wala yatereezaawo azimbye ekisaawe bakoze oluguudo buli muntu asobola okwetaaya n'opaakinga awo n'emmotoka n'ogivugirawo. Road Mayor agamba ali mu kulwanyisa kubanga bo ba Road Mayor baagala obulamu bwaffe ebbanga lyonna butambule nga tuli mu mbeera mbi. Baagala ebiseera ebisinga kubanga kambuuze Road Mayor bw'atuuka okugula emicungwa agigula mu geemu e Lugogo. Naye ate ayagala bagiyiwe ku ki? Ate najja ku TV n'agamba bannange Kampala yaffe girabe bw'efaanana. Uganda gavumenti bwe gamba nti abasuubuzi bajjawo ate yennyini ng'akola ki? Ekitegeeza nti buli muntu avaayo okuyimuka okubaako kye yeekolera bamukuba n'adda ku ttaka. Kyokka situsobola kusirika ngaffe mikwano gya ha buli gw'olaba wano alina kyali mu ggwanga. Abantu bano abasinga mutera okubalaba. Buli omu ajja kwogera by'ayagadde. Naye n'abagagga bantu balina ebibaluma banyigirizibwa wadde Mungu abawadde. Ekyokubiri
social media obulimba bwayo tubukosezza hamu yekka. Abantu bangi mukyakosebwa obulimba obuli ku social media. Bajja kera bakuba ekifaananyi ng'oli ne mukwano gwo. Bagambe oyina bagambe nti Adija Kigozi twamukutte n'omusajja bakitambuze. Obufumbo obukole ki? Buffe. N'omulimu gukole ki? Guffe. Bakwata ekifaananyi ne bakiteeka wali bucha y'embizzi. Laga gundi ate ng'oli musiraamu. Erinnya lyo ne lifa. Kumbe bakikuloopinze. Ebiwandiiko byonna tubirina. Ebiwandiiko bya kkooti, ebiwandiiko ebiragira okusazaamu ebyapa bya haamu tubirina. N'ebiwandiiko haamu ng'ali mu kwemulugunya tubirina. Ebiwandiiko kkooti byafulumizza okugira nga balindako okusazaamu ebyapa tubirina. Lipooti ya mapping kuba baddayo ku gulaawundi. Haamu tagulanga ttaka mu nnyanja. Haamu ettaka lyalina siri lye lyali lya pabuliiki. Wabula yali saba n'alaga ky'agenda okukolerako ne balimuwa. Era alina mu mateeka. Bano ne bakuba ekyapa nga kiyingira mu ttaka lya haamu. Kyapa kyawe ekyali kifulumye nga kiva mu ttaka lya Kabaka ne kiyingira ne mu freehold kyali kivuddewa. Ebigambo bino nabagambi mbifunza omuntu wa social media asobola okubitegeera bagaana okulimba. Ebintu ebisinga bye mulaba bya bulimba. So y'ensonga etulese ne mikwano gyange wano okuyimira na Miss Kigundu. Obudde buno kye mmanyi wonna waali awulira bubi ne twagala omugumya. Amisi Kigundu togwamu maanyi. Fe wetuli okulwana wamu naawe. Tetuli mu kutaakiriza nti wabbye. Tulabye omulimu gw'okoze. Ate amazima. Naffe abamu oyimusizza obulamu bwaffe. Tetuyinza kuleka mu kaseera kano kabina ddala ng'omuntu akujweteseeko ekigambo ekigamba nti wawebidde beene. Tuba tukuba Buganda ate ffe nnyini. Kubanga Ham muzzukulu wa Buganda. Lukwaga mulwanyisa ku kisaawe. Abantu balwanyisiza Haamu ku kisaawe. Mulwaki leeni ye bagituuma Amisi Kigundu leeni. Naye ate bw'oweta wali ewa Lukwago eriko nti Lukwago leeni. Kakati baganda bange njagala mbabuulire. Buli muntu ayimuka naawe oyinza okuba omugaggo w'enkya gwe bajja okuteekako ekigambo eky'obulimba bakisaasaanye. So Bashiru Kizito weddeko. Era nsaba Katikkiro wa Buganda. Nsaba n'abakulu abali e Mengo. Omusajja oyo gwe bayita Bashiru Kizito ne gavumenti njikoowoola okutunula mu nsonga kubanga twemulugunya dda wano. Twemulugunya dda wano nga tulaga nti Bashiru Kizito ziizino kiraga Institution of Surveyors of Uganda baagifuna nakuza omwezi nga 16 September 2022. Office of the Commissioner of Registrar nakuza omwezi 19. The Surveyor Registration Board Uganda nakuza omwezi 16. Ministry of Lands and Housing baagifuna nakuza omwezi 19. Amisi Kigundu ne company ya baloya be Surveyors and Mapping Department the Surveyors Registration Board bona ne bafuna okwemulugunya kwa Amisi Kigundu ku mukulu Bashiru Kizito alina office ezenjawulo zaakola ate mu mateeka tekikkirizibwa. Oli Buganda Land Board okola mbya ttaka, oli mu government ewakiso gw'okolayo, oli ennakaseke ekyapa bakiveeri kijjeeno buli office gy'otuuka gw'osangayo, ekyo kimenya amateeka naye waali akola. Dennis Bugaya ate kati gwe nkuliramu n'akadubudubu kubanga era mbadde nsaba Katikkiro wa Buganda muyise ekiranga abalina okwemulugunya ku Buganda Land Board bajje Mengo bonna. Mujja kulaba ng'abantu ng'15 bazze. Gye wankubirako n'akasimu omukulu Dennis Bugaya naye njagala okukakasa nti obukakafu bonna tubulina ate oyagala kwesimbawo. Kubanga nsobola okuteekebwateekebwa ne nkwesimbako n'ekigo n'okyewuunya. Kubanga singa tunajja ebikolobero by'okoze n'obulimba omusaasaanya mu bantu ojja kulaba nga gw'ofiirwa ago mazima. Temuddamu kusaasaanya bulimba nti gundi. Temuddamu kuwaayiriza abantu nti gundi yavumye Kabaka, gundi yawabidde Kabaka. Ekyo mukikome kubanga abantu kitegeeza ate Kabaka muba mumuluuzingisizza kubanga kijja kutegeeza nti Kabaka awawaabirwa era Kabaka avumwa. Abantu abato ku social media tulaba abantu naddala Lumbuye katukyaleke Mengo. Abantu abassa Lumbuye abamussaamu ssente avuma Obwakabaka be bantu abamu abanyigiriziddwa ku ttaka n'ebiringa ebyo kati bayisa eddoboozi laabwe mu Lumbuye n'abalala abalinga abo abavuma Obwakabaka. Abantu banyiivu olw'ensonga y'ettaka. Mbyogedde bifunda sijja basomera buli kimu ekiri wano kubanga si buli muntu nti twenkanankana. Waliwo abamanyi ebya bwaloya, waliwo abatabimanyi naye nga bonna amugamba nti guli awabidde Kabaka. Oh, ajja kuwulira nga obusungu bumulinnya akyayirewo ne Haamu. Kumba amukyayira bwereere. Waliyo ekibuuzo kyonna? Yes sebo. Bagambye Haamu yawaabidde Kabaka. Yes sebo. Ttaka lya Kabaka. Buganda as a kingdom yali designed in years. Na parliament na n'ebitongole eby'enjawulo. There's a difference between
Buganda, itaka lya Buganda, for the public, ne crown land. Itaka eri, bagamba nti lya Kabaka. Kulino bukakafu, si lya Kabaka ng'omuntu lya institution nga Buganda. Kakati kiri bwe kiti. Ettaka lya mirundi ebiri mu Uganda. Ettaka ly'obwakabaka n'ettaka erya public land oba freehold. Kakati bano ekigo ettaka bwe baali bakuba ekyapa, Hamu yagenda n'afuna ettaka lya public land ng'ayise mu mateeka kuba yalaga ky'agenda okukolerako. Kyokka bwe baali bakuba ettaka ekigo, aba Buganda Land Board ne bakuba ekyapa ne kiyingira mu ttaka lya Ham. Ne bagaba ekyapa nga kitudde ku ttaka lya mirundi ebiri, ekitabanga nayo era ekimenya amateeka. Alipoota yiino. Amazima gali bwe gati, Kabaka yavunaanyizibwa ku ttaka lyonna mu Uganda. Era yavunaanyizibwa ne ku bitongole byaki. Era naffe naawambuuzizza ekibuuzo, oli Muganda Kabaka yakuvunaanyizibwako, naye bwobba Kabaka yababbye. Nakuwadde ekyokulabirako ekyangu. Bw'osuula essimu mu bulango bakumasengere n'osanga nga teriiyo. Bw'oba olipootinga nti essimu yabuze, ogamba Kabaka yagibbye. Nedda. Wabula bano abaseddekezi bakozesa akakisa ako okubaako buli omukaayana. Kabaka oyo gundi avumye Kabaka, oyo gundi awabidde Kabaka. Kubanga bakikozesa bakukyayise mu bantu, kubanga abantu amazima baagala Kabaka. Buganda Land Board ky'ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku by'ettaka. Naye Kabaka takiwerekera nga kigenda mu field okukola emirimu gyagyo. Nedda. Era bwe mba mufunye obutakkaanya oba obufunye naggwe na kitongole eky'obwakabaka, naye oba tobafunye buzibu na Kabaka. Ako mazima. Hamu yasinga okutegeera omulimu gw'obwakabaka ku lw'emirimu gyatandiseewo n'enkulaakulana gy'azimbye mu ggwanga lino. Yasinga okumanya Kabaka we ne famire yenna okuva emabega ezze ekolagana n'obwakabaka ng'ezimba famire ya Hamis Kigundu. Okoze ensobi bw'obadde oyogera. Hamu teyagamba nti ettaka liddiza Kabaka. Yagamba ensonga azirikoza atya? Lwaki yakola ekyo? Yagenda okulaba nga bano bamusooseeyo dda mawuliro gamba nti awaabidde Kabaka. N'ayagala abijje mawulire abantu basooke basanyuka aba social media. Bo badde n'ebbali bakole batya? Era mu kasiriikirira ako bayita akatigusa nsolima. We baagendera ne bayita eno bagiyita yiino wano. Mu ggwanga lya Uganda evunaanyizibwa ku kupima ettaka. Mapping. Yiino wano. Surveyors and Mapping Department. Ne bakolagana ne NEMA. Ne Buganda Land Board. Ekisooka basooka ba Buganda Land Board ne bakiwakanya. Nga Hamu agamba bamugamba nabbi ettaka. Tugende tuddemu tulipime twerule ensonda. Ne basooka bakikuba. N'abalemerako ne bakkiriza. Bagenda okulipima okukizuula. Ng'amazima bayingira mu ttaka lye. Kituufu ku kyapa ekyo eky'ekigo. Kuliko erya Kabaka yiika 7. Kuliko erya Hamu yiika 8. Kati ekyapa kisala kitya okuva eno? Bino byonna bino tubirina. Kati bo obusungu ne babufuula ensonyi. Hamu akaseera ako nabaga bannange. Omusango siguvuddemu, njagadde ebintu bive buvi mu ki ku social media. Ffe twesootingire n'ebbali, n'ate bo ne basigala nga bakumamu omuliro. N'agamba kanzireyo kubanga ettaka lyange. Lwaki nyigirizibwa mu Buganda? Kwe komawo. Bw'akomawo ne bawininga nti ebyapa babisazizzaamu n'ajulira. Kati bayimirizza okubisazaamu era bazzeeyo. Hamu ajulidde awaabidde Kabaka. Era ku mpapula zaabwe kuliko Hamu awaabidde de Kabaka. Bamuvumisa abantu. Yes, sir. Basobola okudde ne bagamba ye kijja kitya obeyi gye bagamba gye yafunirako ettaka lya pabulikira omuntu afunaako ettaka kweyo kakati kirungi nnyo okutwala omwana mu ssomero era bwe nandaba ne bw'oba tewafuna mukisa gusoma fuba nnyo otwala omwana ku ki sijerega bataasoma wabula bwe tutambula mu bulamu bw'ensi eno ebintu ebisinga tutuuka okubimanya nga tusomyeko omuntu mu gavumenti ayina obuyinza ogenda n'afuna state square gye tukuze nga beebakamu. Bw'alaga gavumenti nti tugenda kukolerawo tekinologi, tukole ekizungirizi oba tugenda kukolerawo emmotoka, gavumenti erimuwa ku bwereere. Naye bw'erimuwa ku bwereere eyinza okugamba sasula nusu lunaana buli yiika, nti ziika ziri 5. Nusu lunaana emirundi etaano zemmeka? 8 emirundi etaano banna zemmeka? Ana. N'osasula 10 mmeka? Kati oyo akiwulidde nti ofunye City Square ku 14. Okiteeka mu bwongo bw'omuntu waffe owa bulijjo.
oba oleese obuzibu. Kyebaava badduka ne bagamba nti Haamu yagula ettaka mu nnyanja. Mu nnyanja Haamu alima. Alima mu nnyanja balimamu. Mu nnyanja bazimbamu. Nedda. Ekyokubiri, Buganda Land Board evunaanyizibwa ku ttaka ly'omu nnyanja. Lwaki eba eriyombera? Ekyokubiri, lwaki ba Bugaya basaasaanya propaganda nti Haamu yafuna ettaka ku nusu lunaana. Ekyo kibakwatirako wa. Kubanga etteeka weeriri ne kampani ze mulaba ze twalina empitibu UEBB ki tebaazitunda ssente empitirivu ezisinga dollage ate ebiseera bye 12 oba 12 okumanya kikulu bannayuganda bagamba poliisi nzibi mututte omubbi ku poliisi abubi akasimu temulondodde ku fayiringa musango tewali amulondodde mu kkooti bw'olaba nga bamutadde tiine bannange poliisi ani yamulondodde ani amugendeddeko mu kkooti omuwaako obujulizi bw'oyitawo ennaku nga poliisi emutakuba tiwali amuvunaana ekitegeeza na bannayuganda mbadde mbasaba naddala abavubuka abato abali ku social media amaanyi oluusi ge tussaamu mangi kyokka tuteekemu n'amaanyi mu kuyiga n'okumanya kubanga n'ebyaffe bijja tuggibwako mu kakodyo k'obutamanya n'omulala ajja kujja akuyite mu awantu abatono ennyo akulyeko ekintu nga kikyo. Waliwo ekibuuzo ekirala?